Gwanga ya Uganda Premier League ezemu kuzanyibwa onaku olwaleero n'emipiira esatu egizanyiddwa ku bisaawe eby'enjawulo. Ogumu ku mipiira gino gubadde wakati wa club ya Arua Hills ng'ekyeza club ya Vipers Sports Club ku kisaawe ekya Arua Stadium. Omupiira guno gugenza okomekeza bidakiika 9 nga Vipers yagwangudde ku goole mu kubwerere. Into the second minute, Abubakar Alawal. Ate mipiira emirala egizanyiddwa Express FC egudde maliri ne Solutio Bright Stars ku goole mu kwemu Malunzi ku UPDF ku goole mu kubwerere. Ate mu mpaka z'omupiira Gomba ezitabiddwa mu ttiimu ye Gomba ya Sabaddu zikomekerezeddwa nga ttiimu ya Maddu yeziwangudde. Empaka zino ziteekeddwa n'ekigendo ky'okufuna ttiimu egenda kushika mu mpaka za Kitunzi Cup ez'omwaka guno omugenda okulondebwa abazannyi abagenda okuzannyira ttiimu ya Gomba mu mpaka ez'amasaza ga Buganda. Ttiimu ya Maddu okuwangula empaka zino ekubye ttiimu ya Kyabagamba mu kakodyo akusimulagala penalty oluvannyuma lw'eddakiika 9 okugwa amaliri agagolo 2-2. Eby'emizannyo bituyamba nnyo ddala okubeera obumu n'okulaganira awaki mu kapiira otajja kusanga nti ono aganye okuyinga essaawa olw'okuba wa NUP, ono aganye okuyinga essaawa olw'okuba wa NRM. Ntegerekese mu kapiira ffenna tuba tutya wekaggwa ne tulyoka tugwa mu biki naye wa Ssaabasajja ffenna tuba tutambula mu mbeera etya emu. Ate mpigi ttiimu ya Buwama Town Council etandise bulungi empaka za mpigi District Local League bwe kubye mpigi Town Council kugolo 2-0. Omupiira guno guzanyiddwa ku kisaawe kya Buwama era empaka zino ziguddwawo ssentebe wa disitulikiti eno Martin Ssejjemba. Batandise liigi eno nga disitulikiti y'Empigi okuteekawo ekintu eky'enjawulo okulabika nti eby'emizannyo bifunamu ko eky'enjawulo kiri nti nno abakulembeze abalimu tuli bavubuka ate n'okulabira ddala nti nebitone tulibikwatako mu ngeri ey'enjawulo. Ttiimu 9 ze ziri mu kubbinkana okuwangula empaka zino era omuwanguzi wakusitukira mu Sseddume w'ente n'ekikopo kya bukadde 2 obw'ensimbi. Weewaawo olw'omukaaga lwa ssabbiiti eno tuli mu lubiri wano Emengo wetugenda okutu